Yes, guys, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwale mwote, mwale mwurunji, as usual, senga shifra. Tuchimanyi ulunji guna mwaka mupia. This is 2024, new year, tulimu January. Leri nakuzo mwezo ba musamba, ba munana, I don't know. But you're not George. Weka kutande enkuba netonya mu kitundu kyo enkuba esose mu mwaka. Nkwe guided. Either yimirira mu nkuba eyo. Lembe ka amazzi ago direct from the sky. Oba. Waliwo banondi lubuto sola tula. Musenga ndi mulwadde. Nene ani agadde okusaba. Tula wabweru. Yogera ng'enkuba eyetonya wadde togiriimu. Oba oli ku veranda. As long as oli kumpi n'enkuba eyo. Yogera as 2024 nga bw'atandise. Njagala buli kyonna. Nabagamba 2024 mulalamu. Alimu ebyamagero. Yogera buli kyoyagala omwaka guno kikukole. Webanga badde ekibadde tekitambudde mu mwaka muguli. Nkwegayide kyogerere muguno omwaka. Ng'oli mu nkuba eyo oba otudde wabweru oba olembesa amazzi g'oganaaba. As you speak, make sure I have faith. As you speak, make sure you are patient. There are a lot of people abakoledde bintu bino. Nebakolerawo immediately. Ne wabeerawo oli. Bambi nakikolera week. But trust me. Munkube yongo koze seza amazago. Whatsoever you're going to pray for, it has to come to pass. Gwe sirika ko, ogenda kuchifuna. Ethan, can you keep quiet? Mohin, can you please keep quiet? Ogenda kuchifuna mkwana. Chona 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 wango sabideko. Trust me, with God, everything is possible. Everything is possible with God. As usual, senga shifra. Mbagala nyo.